Nkwaniriza nnyo, nyongera okwebaza okuba ng'obwedda weekuumidde ku Bukedde TV1 bukya bwakedde n'olaba pulogulaamu zaffe ez'enjawulo. Nange obudde buno nzize ne pulogulaamu ey'omuntu w'abantu. Bw'oba wasuba omuntu gwe nakuleetera ku Sande ewedde, katono nnyo nkujjukizeeko kw'ebyo bye yayogera. Okyali ku dream ye eya accountant. Ng'era gy'ogoba. Era nagigoba. Era okumanya nagigoba. Betwatuka okukola choice eza senior 5 na Ghana ne ngamba nti nze kaninde olubaba then yali nakawa tebanaleta forms ze nakawa lunajuza nze ninda kye nakawa ngene nsoma bwa accountant era mpukuza okuyunga ku story fortunately senior 4 nenjikola bulungi nalina mu distinctions nga ziizo ebira byonna byekuli nakola subjects 10 nenanga credits kati wali okojjange by then yakolanga mu Bank of Uganda ansanga mukyalo nga nti lwaki oli eno wagwa nti nedda lwaki twagenda kusoma senior 5 ne mugasaage kwanza njalagenda nakawa lwaki kuba njala bwa accountant oyo munabyanjigiriza muzadde muna business era mutandisi w'amasomero ye atenga agenda kuba atunyonyola bingi gwenjogerako nno yaani ye Dr. Yusuf Nsubuga era olunaku olwaleero mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri era tuli wanene kitete kagayaza mu makaage tunyumyamu atunyumiza obulamu bwe bwatunyumiza ebyensoma Dr. ne ku mulundi guno nesiimye nnyo okusisinkana Ssanyu nnyo Robinah okusisinkana awe bali kunfisi zaawo kaddemwe bali kubeerawo Sande sirye nnungi nnungi tewali buzibu Owe wawo. Yeah. Dokita njagala tusoke tugendeko mu masomero ga secondary. Mm. Ensoma eno empya oba syllabus empya eyali introduced. Etutwalawa. Kubanga emabega ono nali nyumyako n'omwana omu owa senior 1. Nga ndeetedde obutabo bwalinga obutabo bunaali mu somero lya government. Nyambaako mami bwona ogendeyo nfotokopingireko. Anti batugaye tufotokopinge waka. Ticha jabuzi oba n'amunnyonnyola. Batugaye tukole zine experimenti. Bitutwala wabitegerekeka ya bitegerekeka era twalwaawo na nnyo tulina system digitubadde tutambulirako yitwasikira kuva kuba fuzi ba matwale abaine ebigendere ebirala bo bali baagala kufuna kutendeka abantu abakolobwa kalane babasabansi baabwe okuyamba ku system yaabwe engeri gyetambula naye nga ebyenyigiza ebintu byalina musingi kutubulula kutulibaleti oba kutuwa amagezi tubadde tuyimanya ekigambo nti sisitemu esomesa okuyiiya mu omwana naaba nga ayiya n'aba mutandisi wa kintu n'olwekyo balina okubeera job gundi seekers balina job creators nga tuyimba biyimbi naye nga translation yaabyo wali mu kalikyulaamu yaffe tebiriwo okugeza mbadde mpanyi ekyokulabirako wana nasomesaako nokubalaokubalaemu ku subjects zange nti mukubala osobola okusomesa omwana n'omusomesa okulowooza ate noyinza n'oyita mu kubala nga akutte mukuwasa bintu bukusu nga talowoozezza nga for example omuntu omugamba bbiri gattako bbiri n'agamba nnya kati namugamba nti bbiri plus x oba plus dash ofunakiaola ebintu ebyo bibiri birabika ngaebifaanagana naye nga tetebifaanagana ekimu kiyamba omwana okwongera okulowoozaako ekirala kyokukwata bukwasi kintu kaki so kakati ensomesa eno empya twagala nnyo okulaba okuleeta mu luzungu kyewadde critical thinking creativity omuntu okuba abantu abayiiya omwana obwongo bwe bulowooza okusukkawo bulowooza okusukkawo lumuzi naliko ne mukama wange twali tugeze malaysia eyo netugamba abayo twagala kulambula ku univesity zammwe tyeriibya mujje twali buzibu kati tugaa mwagala kulaba kiddala bintu binene twagala kula lab okati omwana ne bamutu atulera tugee tuba tugenda n'omwana abuza mwagala kula labu ki kati ffe nga kitulina mu bwongo physics chemistry oba biology twanyonyola omwana nga tetutegeragana mugaa tabitegeera mamuli mundowooza eno eyaffe eri lokolokati akakati baneza okubanga nti watulinawo labu ya microsoft tulinawo labu eri mimakolero ge gajja ne gatukola labu
omwana experiment jibamuwa kumuwa simu eno Nokia Sofa 71 noga tukolere mwendala yii ya mwendala nekati wanofuna bagraduate civil engineering abave makerere ne kasimu kano tatsubula kuyiya mnaganti kati nsolo kukola version endala yaka na yaki kakati education yola yaka na hilo akuba does it favor a favoring of abazadde abavu kubanga chena chidabiyemu waba na umu anangato ino ready na fees obo iiza fees atengo ino kufotokopi ngo butabu angati ngevi ntuyo nebirunji ntuyo birunji be expensive kakati chachitufu omwava inzi kujisanga mwabuzibu nenga tuwali lorotante chiri yao kakati kusinga lono chiri lono muwele na noma lobu chiringa ngamba abantu chigasacho mwana mtu wale ya gena sume degree sima ya sume degree nenga mwana avayo necha inzo kukwala chikula gena mshoti kato kule gundi zanina mwana mtu mkulu wange na bade nyama wana banji nenga mwana kukwala shoti kato ya kukwala shoti kato sini ya funada mplaming nenga mwana sendi za hako lakati bana haba gulete haba zimanyi haba manyi haba mwiteno kuti ulaba minumuje mituwe minumuje mikono jili practical mikuru nyo okushinga lutugoba bugobi muwaati ya mwana afu na ye enkole eyo tetujitandikide walojiteka mu secondary waliwo mwana omu wa primary yali ngamba mbisera bino ebya covid weba umuza abana bamfunira ko teacher wa government amsomise ku mathematics ngabazadde betabasobola nkole eliye ya zoom eyali introduced nawe yatuko okudda okusomero liye lyasomeramu nga ina formulas ezenja ulo nenga zili dinga to the same answer ba teachers ngaba mugamba no this amanye amasomero gaba ne style kangeze Robinah school style is not this this kati ngaba mulaganti these are the formulas balese mfu kati ekitegeza nti ne ba teachers aba primary abamu nawo balinga obalulimi runa baluchamu roboti nti bwe yakwata nti tutandika bwetu ti kati ensomesa eno gitandikira eno mu secondary tali mu kuona na kitandikira ku bwanzi mtaji omuya abantu robert kokuya yagande nti the elites of the 21st century ti aba abatali bagunjufu mu chasa kino sibebo abatamanyi kusoma na kuandika wabala be abatasola kuiga bipya abatasola kulila ku online bifuye bayiga nebiringe kugaba system inokubera ngi continue tunota na basumisa era wana nanga wana practical nsanga wana omwana no ne bagwanga namba ndenga msomesa yaba misleading kwataba walumwe taba room ya college ya kulowoza ah yicho nacho ola babibi mbadi bakola batendo bakola kati ya watu wagala tuve kati bado buza ati mukutane kam second tukere new by the way namba dencho gera nnye systems of ne primary kufunza katula nga kalichamu ya primary eno kalichamu room 1 to which nungi nyo era room na kama bandi bache u nyanga tuchimani mukalichula mwe mukimani by p6 omwana asolo kubanga asolo kokola yogati mwe bili mukalichula nitu somino mame amekawa na wasomisa abana bi practical levy tupe bikola bagala byangu binabi bana yangu nawe tebaina interest nenga kati obuzi usikali chulamu ya fe, primary ili okay singa baji implementing anga kweli so katani kila wanu mseke ndo tulabe watu wa umuli ya mchitundu cha fe echa soka tuwali tutuuse nga tulikuma saka seke osomera bwerere o register inze era kubwerere ya ekintu echo nga gwe chicho inzo gamba mu mtu wakula kukede tv chari chi buyia butete nkanya buyaye nkamba ekitoke ndala mwali mu mkono gwa Katonda kwanga sija kugamba kuyiya sija gaka enge ebintu yona boge bo enge byagenda bya unfolding enge bigenda bigira mwali mu invisible hand kibachita invisible hand mwali mu mkono gwachi ogwa Katonda so kicho njagala ntandikireko naye ne mubera mu okugumikiriza n'okumalirira okumalirivu kubanga emirundi gyawerako nga kojjange nali ntambudde nga ndi mwana wange bintu gabiganye tugende nga linda ku Katonda tugumikirize kakati ekirala mpozi kyasembere eno nga olwede nyingi mu system
omuyinza okubanga ogamba nti mwalimu obwobufere obukujjukujju kubanga naye ngaate sina bukujjukujju kwaera nga beŋŋambye nti sente saaziina zakuwa naye era tirwalina yazinsaba abantu bonna baatya naye ndowooza in life alhaje omuntu yenna yena yena olina okusooka ggwe n'omanya ky'oyagala n'omalirira ebirala ne bikwetoloola okukuyambako omalirira ku kikulu nnyo n'omalirira ngalaba ogambye n'omalirira kubanga era ebintu bisinga bigenderako ayo abakozi eki abamalirivu nina mukama wange yaŋŋambanga omukisa gusanga yeetegese exactly. Oyinza okuba oyagala okugenda ebweru okisabira naye ne passipooti togirina wagenda ko elevu ekibuli kakati olwo era nfuna chance eyo ngenda ku elevu ekibuli kakati era baŋŋambye waliwo ebifo bifo by'abantu bataanoebyabanene ogendedde mu banene wetugenda okutandikira oluvannyuma lw'okuwummulamu